Okusaba kw'okuyita mu kiro ekyasatu mu lumu ku kanisa Katwe Mataaze kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo. Kuno kubadde mu kibangirizi ky'ekkanisa eno e Katwe. Omusumba w'ekkanisa eno Fred Krubega yakulembeddemu okusaba kuno ng'ayambibwa ku bannaddiini abalala nga bakulembeddwamu amyuka Vicar Flobia Ssebunya. Meme yange musize bubuli pera wetu siza wasosewe tendo oluvanyuma okusaba ne kutandika. Wabadde ono okusumululwa. Abakulisitaayo balabiddwako nga mwoyo abasseeko bonna era nga bakira buli omu asaba Katonda by'ayagala amukolere. Sawa bweziwezi omukaaga buli omuna awanika emikono mu bbanga ng'asaba Katonda okumuyisa omwaka omukadde n'okumuyingiza omupya ate nga gwa ssanyu. Wazze okukuba ebiriiro liro bafa ya wakisi wakati mu kusaba okwawamu. Senkulu wa Delta TV eranga yatwala ebyenkulakulana ku kkanisa eno kanoni wa HTV wa Dr. Gaster Lentake awadde obujulizi mu kusaba kuno. Mukama nsobozesezza okutuuka kati wenda bantu maliriza ng'ate situnze kikimu ku bizimbe byange n'ettaka mwa misego wali enamukwasa nga sibitunze ne mukama oyo annyambye nga mmanyi nti amaanyi we gavudde bye biseera bye twawaayo nga tuziba pulojekiti y'ekkanisa. Nammwe abali wano abalinnye ku luggya lw'ekkanisa olwaleero mukama agenda okujja ku ddaala erimu akongere ku ddaala eddala. Ekyo nkibasabira kubanga nza nzijje mu kubeera omufumbi w'emigaati ŋŋenda kufuuka munnamakolero. Mukama yeebazibwe nnyo.